Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam wa rahmatullahi. Ndio mkisanti mutowa Ahmad Bongo abera awuliriza. Naye mbagamba nti mulimu omukulu gwe mukola. Tufune kalamu n'empapula. Irimu eno Bannayuganda baffe bagiteeka ku ntambi. Bagiteekako naye oluusi entambi ziyinza okusanguka. N'okukaddiwa. Naye olupapula luno munaawandiika mujja kufuna munnyo. Ekyokubiri nti bw'obanga olina ky'oba totegedde mu irimu eno gye tuba tusomesa olina ebintu bibiri. Ekisooka osobola okubuuza oyo yabadde asomesa oba yabadde asomesa oba osobola okuddayo n'osomawo. Y'ensonga lwaki tugezaako okwogera ebitabo n'okwogera pages ezo abantu basomewo ddala oli ng'abadde muwalimu, kubanga okusomesa kuno kuyambagana ffenna bawalimu bannaffe n'abalala abatannaba kuba walimu nabo ne tubadde nga tubasembeza. Nolwekyo mwenda mutereere era mutebenkere inshallah. Bismillahi rahmani rahim. Abawuliriza ba PAL buli omu gy'osinzidde okutuwuliriza, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa alaikum salam. Betuwulidde abaviiriddwako abantu baabwe ab'enjawulo ab'ewaffe wali muwalimu Nkanji Sheikh Nkanji ne mukadde waffe muganda waffe Ziwa wano mu Ndeeba nebikikwatako Abdurrahman mwenna tubagamba nti a'zama Allahu ujurakum wa ahsana azaakum wa ghafara limayitikum. Era mu buufu bwe bumu muganda waffe Ramadan owa linki Ramadan era omusajja akola mu linki era naye yafiiriddwa mukyala we era bamuziisa eggulo. Era naye tumugamba nti a'zama Allahu ajraka wa ahsana azaaka wa ghafara limayitika. Ebyo bwe bityo bitambudde. Inna lillahi ma a'ta wa lahu ma akhadha wa kullu shay'in 'indahu bimiqdar. Nti obudde engeri gye butambulamu Ramadhaani amaze okweyerula. Ramadhaani yeyerudde era bw'obanga tonnamulaba tonnakanula bulungi. Tuli mu bbiri ssatu kati we tuli olwaleero tuli mu Arajabu. Tuli mu Arajabu. Wakati wa Arajabu ne Ramadhaani waliwo omwezi gumu gwa Shaaban. ate seka ekyo okigamba abalala naye buli yenna abuuza bakadde baffe abasajja abakulu bo Ramazaani bamulabira ddala kubanga wano balina ensonga eziriwo ku Arajabu ono gw'oyogerako ne Sabbaani oyo yajja olwokwolekera Ramazaani oli anaddako bo balinawo ekirala. Awo waliwo ensonga era okujjako Yahya wakulira mu lujja walimu era naye muwalimu kati ebintu okubanga obimanyi bawulidde. Naye abatuuliza abalungi obusiraamu bwaffe mu ngeri yaabwo enteeketeeke obulungi ekigambo ky'emyezi bukimanyi bulungi era obusiraamu bumanyi nti mu busiraamu tulina emyezi 12 wabula nga si gye gino gye muwulira ejja Septemba ejja Girigoli olidde ejjaffe mirala era bo bagamba nti guno gwakumeka gwakuna mujja Girigoli guno gwakuna mujjaffe egy'obusiraamu guno gwa 7 era ennaku z'omwezi zirabikanga eziri mu 4 olwaleero. Naye omwezi guno ogw'omusanvu mu busiraamu gwoli gumu ku myezi egiyina enkizo ku myezi emirala
mu ddiini yaffe ey'obusiraamu era ndowooza guyitibwa gwa mizizo gumu inna iddata shuhuri inda allahi 12 shahran nago awo tubudde era nti minha arbaatun hurumun mulimu emyezi ena nga jjo gya mizizo girina enkizo ku myezi egisigadde. omubaka sallallahu alaihi wasallam yali agitubuulira yagamba nti emyezi egyo ena 3 mutataliyat 3 gigoberagana ginaaniganye naga nti ogumu gwe gweyawudde oguli wakati wa Jamada ne Shaabani yono Rajabu ye 3 egigoberagana ye Zulkida ne Zulhajji ne Muharram. Zulqaada gwa 11 olw'omusiraamu gwe nabuuza mpozi Zulqaada gwakubekalaga ati sheekhe gwakuna yakoze nnyo okumanya obumanya nti gwa busiraamu era nebadde akubuuza nti gwatyo okka okumanya obumanya gwa busiraamu naye kituufu Zulqaada kuba mwezi 11 nojja muguno n'ogenda mu 12 n'oyingira mu gw'olubereberye oba ogusooka ati olwo guno guba gwa 7. Emyezi ena emyezi egiyitibwa egy'emizizo mu busiraamu buno olutambuliza. Allah subhanahu wa ta'ala yagamba nti dhalika ddiinu lqayyim, eyo yeddiini yengolokofu entuufu ddiini entuufu yerina embala eyo. Ekyo kitundu ku ddiini yaffe okugimanya olw'ensonga nti okusinza kwaffe kungi kutambula na biseera. Ebiseera ebyenjawulo birina ensinza ez'enjawulo. era Sheikh mbadde nsaba nti tukitegeeze bannaffe abatuwuliriza omusiraamu yenna gy'afa yenkana ateekeddwa okumanya emyezi egyo n'okugoberera ennaku ezo kimu ku bulamu bwe era kimu ku ddiini ye. olw'ensonga nti ekyo kituleetera ebizibu bingi. abantu abasinga singa oddayo mu byafaayo baakayaniranga nnyo ku ntandikwa ya Ramanzaani. Myaka ekitabo kimu nakisomako kyali ky'abantu nga bali mu kayano naye ng'oli alina ekitabo kye nga kyaddugalako akafo kamu kokka. Sumu liruyatihi waftiru liruyatihi fa in gumma alaikum. Awo nga waddugala naye ng'ekireeta okuddugala buli Ramanzaani lwetuuka lwe bagenda okusoma wokka. So nga mu butuufu emyezi lusinga omuntu ave eno nga ajja atambula tewali baddewo olutalo lwa myezi egyo. So sebe songa ejagala bantu bagimanye bulungi. So kigambo kikulu nnyo. Ensinza zaffe tezaawukana na biseera ebyo. Bw'ona ogenda kuhijja erina ekiseera ekimanyiddwa. Bw'ona ogenda ku sittati erina ekiseera ekimanyiddwa. Bw'ona ogenda ku Ramadhaani erina ekiseera ekimanyiddwa. Bw'ona ogenda ku Ashura erina ekiseera ekimanyiddwa. Kugamba okusinza kwaffe kwetoolodde nnyo kutambulira ku miki kutambulira ku biseera kale nekibeera nga kikulu nnyo. Naye tetuubaliiseeyo abaakulira mu mpyanga eza Yahayungu ewa taata wange mzee Yahya Sheikh Yahya Kalungi yagamba nti Ssemwoyo oyo amanyi butya bwe twatambulanga mu byaffe nti kwali awuliriza ekiseera kino bwe kituuka kirimu ebintu nga basajja bakulu baasiibanga emyezi 3 egiddiriŋŋana kati nga batandise dda Rajabu bamusiba mukolokkolo ne batuuka mu Shaabani naye bamusiiba ne batuuka ku Ramanzaani naye ne bamusiiba emyezi 3 obudde emyezi 3 bulambalamba ne bamaliriza n'ennaku 9 eza sittati kati okusiiba kutandikira ennaku omukaaga eza sittati era ekyo nga bakikola lwakusinza Allah lwakumutya. owulidde osanga n'olwaleero ng'omuntu yakikoppa ku taata we nze nina mukwano gwange sheekhe wange mukwano gwange nnyo era mmanyi awulira
ye emyezi 3 era kati yatandise naye Sheikh wange mukwano we wesimwogera ko mba mulyazamanyiza Sheikh Khalfani Rutaya Allah ayekesa era yenna ati mwana wange kino kirala nolwekyo omuntu oyo olaba nti ensonga agirina era munywevu kuyo kati ate bw'ojja era ne mu bavubuka ojja kwesanga nga bwe basoma nti emyezi egy'enkizo egy'emizizo era Rajabu mwali era nabo basanga nabo ojja kubasanga bakubiriza bannaabwe okukola kutya okusiiba oba okunoonya kye bakolera mu Rajabu omuntu okunoonya kyakolera mu Rajabu abaffe twagala okusooka okubuuza kukusiiba Rajabu oba emyezi egyo 3 kuba obusiraamu bwaffe bukulambika butya seekanga tonabuuza ekyo twagala tutegeeze abatuwuliriza mwenna nti buli mulimu gwonna gwogenda ng'okola gwa busiraamu onoonyanga nnambika yaabwo kugwo ogukola si kyekikulu oba obutagukola si kyekikulu naye ekikulu bulambika butya mu nkola yaagwo oba mu butagukola buli lw'omanya nga gy'olaga oyanguyirwa okutuukayo kubanga means ezikutuusaayo ozikola kino kyagala okunzijukiriza ekigambo kyoyogedde abasajja 3 abakyalako mu maka g'omubaka sallallahu alaihi wasallam ojja kubuuza nti n'okusiiba nakwo kwetaaga okutunuulira abasajja 3 bakyala mu maka g'omubaka sallallahu alaihi wasallam nga bagenze kubuuza ku ngeri gy'asinzaamu Allah we omubaka tebamusangawo Yesu naye babuuza omu ku bakyala be nti omubaka ntubuuliremu byalina bitya omubaka sallallahu alaihi wasallam mukyala we n'ababuulira nga bwasaala ebigere bituuka okuzimba naki kati nekibakuba wala kati ono omubaka wa Allah kyekisooka ekyokubiri talina kyonoono yasonyebwa ebyakulembera nebyasembayo ffe tunaakola ki bw'abeera nga ali ku ddaala bwerita eby'okusinza Allah olwo ffe tukole tutya buli omu agenda okuvaawo ku 3 ng'alowoozezaayo naye kyaba agenda afube ku kyo oba oli awo naye asenvuleko avuganye omu we yagambye naga kati nnonze bwe kifaanaganye bwe kityo nze ŋŋenda kusiiba obulamu bwange bwonna era nga nsiiba buli kanaku kisusaamu wabula okusibuka nsibukuka kiro ndya kiro naye buli kanaku nja kubanga nkoze ndya nsiibyo mpaka bwe yakomawo sallallahu alaihi wasallam ne bamubuulira abagenyi abakyadde ewaka nabiki bakozi batya ne bamubuulira namu nti mulimu agambye nti ye okuva n'olwaleero agenda kubanga asiiba mpaka lwe lwali mujjulula omubaka sallallahu alaihi wasallam teyamugumya mbooge yafuluma najja ku kituuti kuba omuziki gwamulyango yafuluma najja ku kituuti n'agamba ebigambo n'atendereza Allah n'amusuuta n'amala n'aga nti abantu omuntu bangeri ki abatuuka ku kino omuntu n'ogamba nti nze nja kusiiba lubeerera n'atugamba nti naye nnonze ate nga nze mbasinga okumanya Allah n'okumutya nze mbasinga nze nno nsiiba era nensiibuukuka nsiiba aye ekola atya oluusi nsiiba oluusi sisiiba ava nno ku byange ava ku nkola yange taba waamu munze awaliwo ekigambo basahaba bali okubeera nti baafuba nnyo okunoonyereza ebyo si waakubeera nti banoonya lwa bubi si mu bubi era mu kusalawo basiibe tebagamba kati ekyo kibi tekwali kwerumya si kwerumya kati ekyo kibi kati bwensiiba obulamu bwange bwonna mbankoze kibi tibaliza munoonyamu kibi era baliza banoonyamu kwerumya lwaki njagadde ensonga eyo ti omuntu ayinza okukola ensonga ng'alaba bw'ogimugaana omutima mwagikoledde bulungi kati olaba okusiiba kuno kutwogerako ojja n'otuuka okubeera ng'oli muntu ofunye obulwadde ne bagamba tosiiba noga nti nze nyinza nti obutasiiba nyinza okulya amazaani ebintu bino
tetuganye ndi mulwadde naye ng'olaba nyinza okulya munamanzaali awulidde ekyo nno omubaka sallallahu alaihi wasallam yakijjanjaba akyali mulamu era hadiisi eyo bagireetera nnyo okugira mu kusukka ekkomo okola ddiini naye osusse wandikomye okusiba tukulina naye tekutuuka ku ddaala eryo kokutwala ku ddaala eryo oba okoze gulubu gulubu nakoma mutange wadi otamusange gulubu buli wosukka ekigero obusiraamu kyebukuteekako neweyongerayo waggulu olwo aluga nti munnange ogenze mu gulubu kati ensonga gitunuulira okusiiba mu myezi gino egy'emizizo era nga naguno mwekuli oyinza okwesanga wasiibye obanga embeera eyo ogyegomba oba ogyenyumirizaamu wano wetubatunuulira mu ekitabo ekyokusooka Imam Kasozi manyi mwoli mu kiraasi waŋŋaana okusoma ebitabo bino nze sikkiriza nti yaggaana wala yagamba buganda nti yagirirako katono naye nze nzikiriza mu kiraasi muno mulimu abeetaavu b'ekyo nnyo kuba okugeza nina abayizi b'e Madiina tulina abayizi b'e Madiina ku ddalasa eno era babeeramu kati buli lwobawa referensi zino zibayambako sheekhe wange Sheekh Tayyib Mutumba waayise yomu kubenkakasa nti mwali era bw'omuwa referensi zino mwana wattu Sheikh Farisi n'abayizi bannaffe nakusharinga nabo knowledge eno kati bw'oba omuwadde embeera bwetyo ayongera okuddayo Sheikh Rwanda nnyo kale bannange ekyeso tukikola kati mu kitabo kino kyekutte bakiyita al-mawsu'atu al-fiqhiyya al-muyassara fi fiqhi al-kitabi was-sunnati al-mutahhara ekuŋŋaanyizo lya ensonga ez'amateeka g'obusiraamu naye mu ngeri eŋŋonzeemu ngeri ennyangu ekitabo ekyo kiwandiikibwa Husayn ibn Awda al-Awaisha mu muzingo ogwokusatu ku peegi 261 waliwo wansi awo akasittaze akaddirira akasembayo yagamba nti hal fi l-ashhuri l-hurum sawmun abaffe mu myezi gino egy'emizizo tukkirizibwa okugisiiba waliwo engeri yonna esiibwako myezi gy'emizizo mulimu okusiiba ng'atandika nno okuwandiika naga ti lam yathbut tomakyamanyi kuvuunula Buganda tekibangawo tekirina kyakakata wonna fi takhsiisi siyami l-ashhuri l-hurum shay'un mukwawula nti waliwo okwawula okwenjawulo ennyo mu kusiiba emyezi gino egyaziyizibwa kantu konna tekawulikikangako wakad warada fi dhalika ye waliwo ekyalabikako mu mbeera eyo fi hadithin daifi nga hadisi ekyogerako yo nafu ddala hadisi eyo yaya ekyabunafu ddala kyekikuyisiza omubiri hadithi eyo enyumizibwa mujiba albahiliya ng'agijja ku taata we ng'ale taata we agijja ku taata we omuto nga nti yagiwa omubaka sallallahu alaihi wasallam n'amubuuza kusiiba omubaka n'amugamba nti sum min alhurum watruk sum min alhurum watruk sum min alhurum watruk siiba mu nnaku ezo emyezi egy'emizizo
ate oleke amakulu siibako ate oleme kusiibako kugamba bwogoberera hadisi eyo ngeringa egamba nti osobola okusiiba ezimu ezimu n'otazisiiba. Hadisi eyo ojagisanga eri mu kitabu Musnadul Imam Ahmad ne Sunan Abu Dawuda n'ebirala. Naye tujjukire nti nnafu naye bw'oba oyagala okumanya obutuufu bwayo ojja kusomako mu kitabo kiyita Tamamul Minna peegi ya 213 ne mu kitabo ekiyitibwa Da'if Sunan Abi Dawuda ku namba yaayo ya 526. Sheikh baraga ebirago obuzibu bwayo bugirimu si ntuufu tegwana kwesigamira ng'onookola omulimu gw'okusiiba mu myezi egyo. Kyava agamba yabuka ma warada fi nusuusi, kisigalawo okusiiba mu myezi egyo obujulizi okusigaza buli bwe buba nga tubutadde ebbali kwosobola okuyimirira mu kusiiba kwe kusiiba kasuyamil ithnaini wal khamis. osigazaawo kusiiba lwa Mandi na Lwakuna mu myezi egyo egy'emizizo lwa nsonga tizo ziriko enkola yaazo, endagiriro yaazo eyekuva emabega ate naki nga ntuufu ate nga kwokugenderera Mandi Lwakuna wa ayamil bir n'ennaku enjeru 13 14 ne 15 ezo obujulizi obulambika okusiibwa okwo buli mwezi webuli obwo bukakafu tebubuusibwamu. Wakadhalika ono njagala okutuuka wakadhalika sekagamba nti era bwekityo tuli ku peegi 262 agamba nti laisa fi siyami Rajab na bwekityo nno luli adasibye wamu zonna zokadakola hajji Shabani owulidde kati wanaaga nti laisa fi siyami Rajab mu kusiiba mwezi gwa Rajabu temuliimu dalilun thabit bujulizi bwonna bunywevu bulaga kukusiiba wala fadila wa khassa wadde obulungi obwenjawulo obweyawulidde ku Rajabu yekka nti gye buli nti bw'osiiba Rajabu ofuna obulungi bwe butyo tewaliiwo bujulizi mu busiraamu bukirambika. Bakadde baffe bakkirize tusome kukkirireko ekikulu twasooka kukkiriziganya nti tukkiriziganye nti buli muntu muganda wa munne era mukwano gwa munne era ayagala munne. Bw'oyagala munne olina omwagaliza kati tweyagaliza yaya tuli wamu tuli ffenna atawulira nze awulira ggwe yaya omutuufu tebawulira nga bawulira Umaru nafe tebanfulira. laisa fi siyami Rajab dalilun thabit wala fadilatun khassa mu kusiiba kwa Rajabu temulimu bujulizi bwonna bunywevu wadde n'obulungi obweyawulidde ku nsonga y'okusiiba mwezi gwa Rajabu. Allahu akbar. Tunulira hadith naga nti an Kharsha mtabani wa al-Harz قال أجت رأيت عمر يضرب أكف المترجبين. نرى عمر قال يا جنب تنرى عمر بن الخطاب رضي الله عنه ngatuka ne kuddala eri kubengalo yadribu akuffa almutarajjibina mutarajjibina wansi yali abogerako yagati aswaimina fi Rajabu wegamba Umaru yatuuka amanyi Umaru y'ebintu ebimu yakolanga nga talinze nakulinda nnyo okugamba bantu yagandi kamba tuuseeko ekiyinza obbategeeza amangu naye kino ekyo kyetaaga okumanya yabikolanga nga mukulembeze ow'obuyinza awe mbadde njagala nga nti mwabali eno togenda n'otuula mu muzikiti olw'okuba olabye gundi ng'asiibye Rajabu munaawe ogenda kukolanga Umaru omukube bajja kubira bwerere bakusibe n'okusiba tekikkirizibwa ku ggwe okikolanga ani Umaru yakikolanga mukulembeze gwe gwani omukulembeze nakubanja ate Umaru yakikolanga nina nyini buyinza era yali asobola okulagira nti oyo mu mutwale era kyobala bwe yabakuba tebakayana abandi banayigi bagenda kutola kalungi tuli wamu nga Umaru atuuka okukuba abantu engalo zaabwe abasiiba ki
hatta yadauha fi taami nga mu ngeri yakubakaka balye azikwata naziga bakwate mu mmere balye. Allahu akbar. wayakulu era atakuma kwekyo nga yongerezaako ebigambo egamba tikulu kati no mulye fa innama huwa shahrun kanat tu'azzimuhu aljahiliya. guno omwezi gwa Rajabu mwezi y'abantu bali abaaliwo mu ngeri y'obutamanya ddiini mu biseera by'obutamanya be baalinga bagutwala mu ngeri efaanana bw'eyo be baalinga baali babugulumiza. awo nno osebaseka mu lunyagano beri mwegendereza oli ajja kubuuza ekibuuzo be babanga bali abaali batamanyi musiraamu baali bagugulumiza naye ate olwonzi omusiraamu lwaki sigugulumiza kigatte na kino aya eri emenya emyezi 12 nejjamu emeka era nga gyaki gajanzizo gino nga mugiri girimu guno mweguli tugire maaso naye okubeera mu kwagwo abaffe guyina gweyawulidde n'okusiiba okwenjawulo kubanga okusiiba kusinza omubaka sallallahu alaihi wasallam ate kukulambika okuteekeddwa okubeera waliwo n'obwetaavu bw'okumanya emizizo egyo kubanga ndooza abantu ayinza okoza ti emizizo kwe kusiiba tofaayo. kaakati obusiraamu buli lwowulira nti kaana tu'azzimuhu aljahiliya obusiraamu bulina ebintu nga bwasanga mu mbeera eri nga tebunnaba kutujjira nga byanjawulo oba ne bujja ne bukijjawo. hadithi eyo oba asaru eyo ojja gisanga musannaf ibn abi shaiba gikebereko ne wetugenda okugenda mu irwaul ghalil fi takhrij ahadith manar sabil ku namba ya 957 tugenda gitulako otunulire ne yaleeta eyokubiri ya abdullah ibn umar eri ebadde ya umar ey'okkuba engalo z'abantu abasiiba mu Rajabu mpaka lubateekeddwa okukola kutya nga baga nti mulye. Abdullah ibn Umar radiyallahu anhuma oyo tumumanyi nga sahaba eyakira banne mu kutambulira mu buwufu obw'omubaka sallallahu alaihi wasallam atuuka okwogerwako nti yatuukanga n'okulondoola senga omuti yagumanya nti wano nabbi yatuulawokko nga tekugenda atuulewo seka ekyo kitono naye n'okumanya nti nabbi wano yafuuyisaawokko Abdullah ibn Umar yagala agenda afuuyise Abdullah ibn Umar nga senga yalabako omubaka ng'alina bw'afuuyisa nga ye agenda afuuyisaawo kati yali musajja muyitirivu wa kutambulira ku nkola يا مبكر صلى الله عليه وسلم. عبد الله بن عمر قال أنه كان إذا رأى الناس وما يعدونه لرجب كرهه بيرما ng'abantu budala mutabani wa Umar ng'alabye abantu n'engeri gye beeteekerateekeramu Rajabu mu ngeri y'okumusiiba oba n'okukoleramu ebyenjawulo kimuyinza embeera eyagitamirwa ddala owulidde munnange kino tusooka tukiwummuze mu bitabo abawalimu byetutera nnyo okukozesa bw'obanga okirina ekitabo kibayita al-Mughni ekya Ibnu Qudama ekitabo kibayita al-Mughni libuni Qudama kitabu kya fikki bulungi mu muzingo ogwokuna eno si yamugune guno si gwakuna ku peegi eya 229 yagamba wayukurahu kitamirwa ddala wayukurahu kitamirwa ddala ifradu rajabi okwawulako omwezi gwa Rajabu n'ogwawulira n'ogwawula bisawumi nti ogenda gusiiba
gwe twavuddemu tewagusiibye jamaata thani oba jamaada al akhir ne jamaada al awwal naye tewamusiibye naye givudde emabega naye bwewatuuse guno gati nga kitya yinza obutasiiba rajabu kanya gati ifradu rajabin bisawmi wawula omwezi gwa rajabu obusiibe gwokka yukrahu kitamwa. قال الإمام أحمد وإن صامه رجل لبابا قسيم إمام أحمد بن حنبل لأنني مذهب وإن صامه رجل لبابا قسيم أفطر فيه يوما أو أياما تقسيم مراميرا asibemu ennaku ezimu alyeko naye tagwerinjako gwonna. Sema omuntu osazeewo osiibe mu mwezi guno ekituufu toteekeddwa gusiiba gwonna bwe yagadde ogusiiba obanga oyagadde okusiibako mu mwezi guno siibamu ennaku endala ozikole ki endala ozirye. kwegamba okukozesa ekigambo nti wayukurahu ifradu rajabi bisawmin kitegeeza nti gwonna ogukwata bulambirira bukolokolo kati imaamu kyava yawulamu naga nti mwana wattu oba oyagala ogusiiba kale siiba mwezimu olyemu ezimu naye leka gusiiba mulamba. kati awo njagala tukwataganye nti oli bw'aba atambulidde mu ekyo nga bakadde baffe oba n'abantu abalala bonna tasiiba mulamba kiseka kyalambisa ati bw'aba atambulidde mu ekyo biqadri ma la yasumuhu kulla ekigenda okubeera nga kitegeereddwa mwosiibye naye nga kijja kutegeerwamu nti omwezi togwekoze otya ogusiibye gwonna. kyavaga nti wawajihu dhalika ma rawa ahmad biisnadihi an kharasha bun hur qala raaytu umara يضرب أكف المترجبين حتى يضعوها في الطعام ويقول كلوا فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية. إجباسو يا عمر يوكتوك كدار لكولاليتا إيباليسا وينفكا. وبإسناده عن ابن عمر إرنا ليتني يا ابن عمر أنه كان إذا رأى الناس وما يعدون لرجب bwerabanga bategera bitu byateekera rajab karihahu nga bitamwa era gati waqala era nga abagamba sumu minhu musiibeeko wa aftiru era mulimu okulya. kwegamba rajabu omuntu bw'abanga wakusiiba mu ye alina kusiiba mu nnaku endala nazikola atya endala nazirya. وعن ابن عباس نحوه إذا قال بويبتو يا عبد الله بن عباس إذا ويبيه فارغنا كبيو. وبإسناده عن أبي بكرة أنه ولو صحابة أبي بكرة gutero kuwulira nga omunyumi yako eyajja n'asanga nabbi ng'ali ku rukuu n'akutamira wali n'amala najjanga ayangulira nga nti zaadaka allahu hirsan wala ta'ud allah kwongere kulunkanira okukola obulungi naye toddamu kukola enkola eyo. oyo abi bakara annahu dakhala ala ahlihi yatuuka waka wa indahum silalun jududun wa kizanun nga batiisitiise amazzi ebyokulya byabwe. faqal n'ababuuza ma haadha abanga ate bino faqaalu ne bamugamba ti rajabun nasumuhu tusiiba rajabu tomanyi nti ono rajabu teese kusiiba tugenda kusiiba mu rajabu. n'abagamba qaala ajaaltum rajaba ramadan ate rajabu mufudira manzaani ajaaltum rajab ramadan فأكفأ السلالة وكسر الكيزان. Ichobe simu amazi mwade batarikiza amazika hamu agadaku n'okushabya yakyasa seka buli lwosoma hadisi ezo nga zirimu okumenya ebintu ebyo
nti abamu abawulira nga balowooza nabo bajja genda baase essowaani zaabo n'olwekyo bagundi omulimu ogusigwa mugogwaessowaani kino kisize muguni muvuddemu bwatyo bwatulambikire essowaani z'abantu mu hadithi owuliddemu ebigambo bya hadithi nti kyagala ngamba nti ogamba nti ebitabo bingi sebo era byazze bingi kisagala oyogerenga nnyo anti kiti yambuuza mijalladu ejapikabu bino gyati mu kitabo ekino ekiyitibwa irwaul ghalil fi takhriji ahadith manaru sabil nam ekya sheekh muhammad bin nasiruddin al albani mu muzingo guno ogwokuna ku peegi eya 113 yaleetawo hadithi ey'olwenda-57 naleeta hadithi ya akhiri sheri abaka hadithi eno eri etya era yiwe amala okugirambika biki byajogerako sheekh agamba hadithi rawa al-imam ahmad era ne owamuguni bwatugambye an khirsha ibn al-hurd قال أجت رأيت عمر يضرب أكف المترجبين حتى يضعوها في الطعام ويقول كلوا فإنما هو شهر كانت تعظمه الجاهلية شنو قمت حديث صحيح حديث انتي حديث نتوف سمعت سجاج ما يحكي حديث ماذا صحيح نارقا بتشابو يفوك انتوف إيرا ويقول رجب وما رجب إنما رجب كان شهر يعظمه أهل الجاهلية فلما جاء الإسلام ترك إبيني أقاتي ياريو أربير إبيني وسلام تقول نجا وسلام بوجه إيبيرا نيكوليجا نيركبوا نالك يا عبد الله بن عمر كان إذا رأى الناس وما يعدونه لرجب كرهه وقال صوموا منه وأفطروا واسي نلقى حديث صحيح ويقول ولم أقف الآن على سند أحمد لنعرف منه صحة هذه الزيادة صوموا وأفطروا وإن كان يغلب على الظن صحتها وهي نص وهي نص أو بجرز نعم أن نهي عمر بنا بكانت أكوغانا كوا عمر بن الخطاب رضي الله عنه عن صوم رجب كسوى وزقوا رجب المفهوم من ضربه للمترجبين إذا قيروا مكوكوة أباسي ببا رجب كما في الأثر المتقدم قبل طلاب بجرز وقولوا ليس نهيا لذاته يجب أن أصيب كنا لكي لا يلتزموا صيامه ويتموه كما يفعلون برمضان ekiyekikolanga baleme kwekakasako kusiiba rajabu mu bukolokolo mu bulambalamba nga bwekikolebwa kuki nga bwekikolebwa ku ramadani wahadha ma saraha bihi ba'du sahaba erekyo mwana wattu bakyogera lunye basahaba ba abenjawulo faqad awrada ibn qudama fi al-mughni natuletera ebya mughni ثم قال ابن قدامة قال إمام أحمد من كان يصوم السنة صامه وإلا فلا يصومه متواليا يفطر فيه ولا يشبه برمضان omutwa akateekwa kusiiba bwaba wakusiiba mu kiseera kino nga wasiiba ate bwakola atya bwasibulukuka imaamu alaga nti waliwo omuntu asobola okusiiba omwaka omulamba naye ng'asiiba okusiiba kulyo kwa Daawuda asiiba bwakola atya asiiba era bwatuuka mulazi kutegeeza nti yalyamu ezimu kati ebyo bisaawe ku peegi 114 paka 115 njala kusembyayo fatwa njala kusembyayo fatwa majmu'ul fatawa siye majmu'ul fatawa li Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah
Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah bwe yabuuzibwa ku kigambo ekyo Sheikhul Islam omusajja yeesigibwa mu ekirimu mu muzingo ogw'abirimu ettaano si gwegwo ku peegi eya 131 bw'obanga oli alina kino ng'ekyange su'ila rahimahullah yabuuzibwa amma warada fi thawabi siyami 3 ashhuri abaffe waliwo obujulizi obukwatana kusiba emyezi 3 Rajabu n'omukuba wali Shaabani n'omukuba wali Ramadhani n'omukuba wali n'omaliriza ne sittati wama taqulu fi al-i'tikaf fiha was-samt hal huwa min al-a'mal as-salihat ebyo biri mu mirimu ng'omuntu bw'aba alikoze abakoze emirimu emituufu uli ebigambo bya Sheikh fa ajaba yani konaga nti amma takhsisu Rajab sikatibwa naye ebintu by'okwawula Rajabu oyo kwawulira Rajabu wa Shaabani ne Shaabani oyo jami'an byonna wamu n'ojawula n'ogisiba miramba bisawumi akalesi n'ojawulira n'okusiiba miramba ng'ogikutte ogw'Ramadhani gwo teguliiko gwe teguli gumulala owulidde kubanga gwofa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu ogwo bw'obujulizi bwagwo bwesimbye lwantu ogwo obwemmuli bukyamya ennyingo naye gino ebiri kyokulaba nti bamubuuzizza 3 naye agambye nti amma takhsisu Rajab okwawula Rajabu wa Shaabani guno gwa Shaabani gwo jami'an bis-sawmi yombi bw'ojawuliddewo kugisiiba busiibi aw al-i'tikaf oba okutuula mu itikafu mu egyo gyombi falam yarid fihi kujawuliramu gitwamika tewaliwo obujulizi bwonna ani nabiyyi sallallahu alaihi wasallam shay'un bava ku nabbi n'akamu tewaliwo obujulizi olina wosobola kukijja ku nabbi wala an ashabi wadde ku basahaba be wala a'immati almuslimina era ne kuba bakulembeze bali abamanyi b'abasiraamu baatukulembera nabo tebalimu tewaliwo balina bujulizi obwo bal qad thabata fi sahihi أن رسول الله صلى الله عليه وسلم كان يصوم إلى شعبان ولم يكن يصوم من السنة أكثر مما يصوم من شعبان من أجل شهر رمضان. أنت النبي صلى الله عليه وسلم يصيبنكم شعبان نيرها teyamusibanga bweki tamusiba yennaku mumalako wadde ng'asibanga mu ennaku nnyingi kati nga tunamaliriza seka yagamba nti wa amma sawmu Rajab naye okusiba Rajab kuyakka wansi amaze kujosatule ng'ogigyeko nakka wa amma sawmu Rajab naye bino ebyokusiba Rajab bikhususihi ng'omwawoddeeka fa ahadithuhu kulluha da'ifa hadisi zonna ezogera kusiba Rajabu oyo nafu ddala tezesigalire egabu yamwe birinanjawulo nafu ddala nenafu nafu kuvunula kwange simumativu nanzivunula no yahaya kubanga okyaliwo nafunafu ate nti kulluha da'ifa nafu nakano kasole bal mawdu'a wabula ebyobunafu nga tubivuddeko njiye kugamba eddaala ettuufu mwezituula ezitebenkera kyakubeera nti njweteke okuvunula kwange kugumire yaya byensoma webiri bal mawdu'a la ya'tamidu ahlu al-ilm abamanyi tebazesigamirako ala shay'in minha wadde akatonenyomu yonna abo Allah be yawa okumanya tebasigamira wadde akatono ennyo muzo walaysat min ad-da'ifi
الذي يروى في الفضائل tetuyinza naziteeka mu ziri ennafu zoyinza okugamba nti mu mirimu emirungi tumala gazoogerako بل عامتها من الموضوعات المكذوبات njiyize ddala ate zirimu ebyobulimba ennimbi ezalimbiribwa ddala ebigambo ebyo bya Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah njali bwabiri mu nkaaga yalukugamba nti wa aktharu ma ruwiya fi dhalika bisinga obungi ebyogerwa ku nsonga anna an-nabiyya sallallahu alaihi wasallam nti nabbi sallama kana idha dakhala rajab nti rajab bwe yayingira nga yaqulu allahumma barik lana fi rajab wa sha'ban wa balighna ramadan nachola myasiku nedduwa eno etera okusomebwa abawalimu nti bwetutuuka mu mwezi gino ebiri tusoma edduwa ega nti ayi allah tuteera omukisa mu rajabu ne mu ramanzaani ne mu sabaani otutuuse ne ku rajabu ne mu ramanzaani nayo terimu ezo waayi nange mbadde njira wano ningisangira ddala nga bagijjeemu Tabarani yaganoga nti atekiyo kale Sheikh al-Islam Ibn Taymiyyah ayanukudde ekibuuzo ekyomuntu okusiibira emyezi gineemeka n'atulaga nti laisa min al-a'maali as-salihaat naye akunyuddeko ebiri bamubuuzizza esatu akunyuddeko emeka ebiri kubanga ogwokusatu bwo gwolina obukakafu bwagwo era yensonga lwaki tugusiiba buki akati munange omuntu yenna agenda okusiiba okola ibada y'okusiiba mu mwezi guno n'ogujja ogwa Shabbani al ahsan singako okubeera ekirungi kwe kusiiba muzo naddala ezo ng'asiibamu ennaku ezirina obujulizi bwazo obuzikakasaawo nga olw'emmande n'olwokumeka n'olwokuna nga ennaku enjeru bw'oba ng'osusseeko ku ezo n'oyagala okwongeramu tomalaayo siibanga bw'okola otya nga bw'olyamu bakadde baffe n'abakiyiga ekyo ku bakadde baffe bannange ninda ahli lilmu eri abo allah bwe yawa okumanya obujulizi bwe beesigamira si butuufu n'akamu n'akeddagala wabula bwegweteke ku mubaka ekisinga okwewunza sisuubira ennaku zino waliwo kangana bavubuka abasiiba ennaku ezo kubanga n'entono zennyini ezaaliwo nkakafu naye oluusi muzibajjako bani alange enjeru zigenda zituukaawo ate ne bateekamu akawayiro ate no lwagenze mu lwomukaaga ate bwayise mu ate yo tututwale sebo abantu abaakula ne bakadde baabwe ne basajja bakulu bakyaliwo bakyali balamu muzeyahaya tulowooza taliyo yali awulira owulira bulungi ebigambo bino twetaaga babiwulire si bigambo byaffe wabula batusomesa era ebyo byetukola tutya byetusoma wabula ate mu ekirala era seba abantu seba mufuti abantu batambulirira ddala ku nkola y'abakitaabwe semuleka kugamba nti gyebali abantu gyebali ddala nga batambulira ku nkola yani ati ewaffe twakula ekyo bwekityo bwe kiri nakola tusiiba ate ekirala mpozi kinyagala abantu bamanye bwe tuba tumaze okutegeeza nti ennaku zino oba rajabu tasiibwa mulamba oba shabaani tasiibwa mulamba naye ate singa gweobeera eyo gy'oli n'osanga amusiibye naawe oyinza okukola guluwu mu guluwu kubanga ye yenyininyini seeka kyadogamye teyinza okubeera guluwu ate naawe oyinza okwagala omujja mu busiraamu ng'olowooza nti okusiiba rajabu kujja omuntu muki obusiraamu kyate kiba kikyamu nnyo oba okoze guluwu esukkulumye ate ne kuyooli gwoba osinza okwonoona ate gwoba osinza okwonoona kubanga omuntu okola ensobi tekimujja mu busiraamu okola ensobi tekikujja mu busiraamu
segedde waliwo ensobisa kujja mu busiraamu naye siga kukola ensobi kiriza tufundikira akatundu kano ne hadithi eno hadithi ya Aisha radiyallahu anha mu mawsu'atu al-fiqhiyya al-muyassara bwe yali kukusiiba okukirizibwa yaleeta aktharu Sha'ban ennaku nyingi kuki Sha'ban buli ogenda okuddirira n'ateetawo hadithi ya Aisha radiyallahu anha agamba nti qalat Aisha agamba ti kana Rasulullah sallallahu alayhi wasallam yasuumu hatta naqula la yuftir bwekyatuukanga mu mwezi guli oguddirira ogwa Sha'ban omubaka yasiibanga n'otuuka okuga nti wataasiibulukuke ate wa yuftiru ate ogenda okulaba ng'alinga ebyokusaba bivuddeko hatta naqula la yasuumu n'olukoga nti ndowooza taddemu kusiiba kwegamba yalinganga wakati wakusiiba nakola kutya nakusiibulukuka oba nakulya n'akomekeza nti wama raaitu rasulallah saalabako mubaka wa Allah istakmala siyama shaharin nga yasiibako omwezi n'agujjuza illa Ramadan omwezi gwe namulabako ng'agusiiba mu bulambalamba bwagwo gulyo illa Ramadan wa Ramadan wama ra'aytuhu ate saamulabako akthara siyaman minhu fi Sha'ban aye saamulabako kiseera kyeyayitirizanga mu kusiiba kyatasiiba mwezi gwonna kifaanagananga Sha'ban kiregeeza nti obungi bw'okusiiba ku mubaka sallallahu alaihi wasallam bwalabibwanga muguli okola bute oguddirira ogwa Sha'ban naye ng'ate era nagwo tagusiiba mu buki mubulambalamba Aisha radiyallahu anha gati saalabako mubaka sallallahu alaihi wasallam ng'asiiba omwezi omulamba ogutali gwaki ogutali gwa Ramadan hadithi eyo ntuufu akhrajahu al-Bukhari wa Muslim ekirala mpozi mu ekyo ebintu ebikwatagana bwe bityo obanga obijje ku Aisha radiyallahu ta'ala anha kubikwatagana mu by'omumaka kubikwatagana nabbi bwe yalinga abeera wakanaki ekigambo kya Aisha kiba kinene nnyo oba ekigambo ky'omuntu yenna gwobo kubanga twalesema omuntu Yahya otubuulira nti eka twakolanga bwe tuti ate nze nenzya nenyumira ewamu omuntu aba amanyi mbakisobola okunyumira ewamu era wenyumira ebyawukana n'ebibyo tutwala bibyo kati Aisha bw'aba alina byatugambye nga waliwo atubuulira ebyawukana n'ebya Aisha ku nabbi ebiri awaka twalinga egyo tuyinza kutwala mu byamulala nga tukyagenda mu maaso budde budduka oba oliawo ndooza ensonga enkulu ennyo eyawaliriza abantu bano tuyinza obutagamba nti oba omuntu asiibye aba ajjawa oba wa naye baawalirizibwa okufuna ebigambo ebitaali bituufu nga bwasiwali sheekh byakirambiseeko mu mulyango ogwasoose nti hadithi zonna ezaayogerwa ku bulungi bwa Rajabu ne ku kumusiiba nafu ddala bal mawdua naye hadithi twali ntuufu si ntuufu Sheikh al-Islam yaga nti bal mawdua si ntuufu kati nolwekyo twalifunye mu hadithi nga 2 oba 3 eziraga nti abantu abo ku mazimbi naye si ntuufu oba mufuze naye waliwo hadithi enjiye ezaateekebwa ku Rajabu waliwo hadithi eno abantu batera nnyo gisoma egamba nti Rajabu shahrullah wa Sha'banu shahri wa Ramadanu shahru ummati eyo mu faydul qadir hadithi eyo nfu egamba bweti Rajabu shahrullah munabbi yagamba nti Rajabu mwezi gwa Rajabu gwa Mungu wa Sha'banu shahri ogwa Sabbani gwange wa Ramadanu shahru ummati ate ogwa Ramazani mwezi gwa kibiina kyange amakulu baagabana munabbi yatwalako Rajabu Allah yatwalako Rajabu nabbi natwalako Sabbani umma netwalako Ramazani hadithi eyo oba okebedde mu kyawo Faydul Qadir omujalado gwokuna peji 162 hadithi si ntuufu kamene kwene empanvu emu eyinza okututuusa ndooza amangu enye erimu ebigambo bingi agamba bwati Rajabu shahrun azim kasita Umar waleja kuvunulako Rajabu shahrun azim Rajabu mwezi munene yudhaifu Allahu fihi alhasanat Allah yinjiwaliza mugwo
emirimu emirungi. faman sama yawma min rajab fakaannama sama sana. Omuntu bw'asiibamu olunaku afuna empeera zifaananako ez'omukwasibye omwaka mulamba. waman sama minhu sab'ata ayyam ate singa osiibamu ennaku 7 ghuliqat anhu sab'atu abwaabi jahannam. Allah aggala ku ggwe emiryango 7 miryango gy'omuliro. waman sama minhu 8 ayyam bw'osiibamu ennaku 8 حسن الله له 8 أبواب الجنة. Allah subhanahu wa ta'ala akulunjiriza n'akugulirawo emiryango gy'ejjanna. ومن صاب منه 10 أيام bw'osiibamu ennaku 10 لم يسأل الله إلا أعطاه من صيام أعطاه الله سبحانه وتعالى. tasaba Allah okuggyako nga buli ky'osaba akikuwa. ومن صام منه 15 يوما ase bw'osiibamu 15 نادى منادي في السماء omukozi asinzira mu ggulu n'akoola قد غفر لك ما مضى. n'akakasa nti Allah akusonyiye byonna byakulembera. hadithi eyo empanvu erina ebintu bingi nnyo naye oba ogenze mu kyomizani ekidali kya dhahab omujalado ogwokutaano hafi dhahab mujalado ogwokutaano peegi 62 hadithi nfunyo ddala ndwetekeefu ebigambo bijweteke. ebigambo ebyo ekijjagaza okusoma ekintu ekyo nti abantu bali bwasoma ebintu ebyo nga tategedde bujweteke bwabyo alabira ddala ng'afiibwa. kati mukulaba ng'afiirwa naga ati kansiibe naye njagala bakubiriza nti obutagusiiba bwonna osinga okufunamu kyekituufu era omuntu bwaba wakusiiba senga omuntu asiibye emwezi ennaku eziriko obujulizi obuzisiiba yaba asira munne. saate senga omuntu aba ayongeddeko n'asiiba nga bw'asiibulukuka era naye aba akoze bulungi. awasigaddewo kakulozi kamu kabadde kati olwo obwobwenkezo bwabwo bwebuluwa ate tutulawo obwankizo bwagwo. obwenkezo bw'emyezi egyo obusooka emyezi egyo gizira okulwaniramu gyaziranga okulwaniramu entalo wadde okulumbaganiramu. kyova olaba nti omubaka sallallahu alaihi wasallam yakikolako mu Rajabu ndowooza namuga nti Muhammadi naffe kino nga tukimanyi n'otuluma mu mwezi oguziramu bino. kyova olaba nti Allah yaga nti yasalunaka ani shahri lharam qitalun fihi era Allah nakinyweza naga nti qul qitalun fihi kabirun. bakubuuza mu mwezi ogw'emizizo bakukazakaza Muhammad omwezi ogw'emizizo ezotya ogulwaniramu ekikyabuli tulwaniramu tse mwezi guno. aba yaligambye nti nakibuzaabuza naye nga bwe bakyogera bwe bakimunenye bagambe era yakinywezaawo. kinene nnyo kibi nnyo okulwanira mu mwezi ogwo naye awulidde naye we yamala n'aleeta laga ati naye ate nammwe kyemukola kyekisinga kino. ati omanyi ekintu kino kizibu omuntu bw'amanya kyotakola oba olina obudde bwotakikolyamu olina obudde obulala asobola okusoomoleza mu ekyo. kakati nabbi sallallahu alaihi wasallam bamusoomoleza mu mwezi gw'emizizo nga balina essuubi nti guno omwezi takola ki tajja kulwanira mutalwana. kakati nabbi asituka okulwana ne batandika ate omunenya ati Muhammad ati naawulimba guno omwezi naffe gwe tumanyi tugwa mizizo ate kakati olwaniramu kati nga balowooza nti bawangula nnyo. kyabaga Allah avuga ati abanukulu bagambe nti ekyo kituufu okulwaniramu kinene naye mwe ate kyemukola nammwe okunumbaganiramu mulowooze nti mwemunyigiririza kyekisinga obunene okusinga ku kino. mbeere za bulijjo oli ayinza omusiraamu mukolaga jama nawe okoze nga tali jama ebyo bigamba abantu ebintu bisatu abantu babinenya omuntu nnyo kuba tebisuubirwa kubeera bwe bityo. mwe kyebasooka okunenya kyekyo omuntu omusiraamu asuubirwa neeyisa nungi yegombebwa abantu. buli wayeeyisa mu mbeera etali eyo olwoga nti oba siyiye olunanga atali musiraamu ekyo abantu bakinenya.
ekyokubiri abantu banenya obukulu musajja mukulu takola bwatyo banenya obuki obukulu omuntu buli lwokula oba olina engeri gy'osuubira okweyisaamu ey'ekintu ekiki ey'ekintu ekikulu buli weeyisa mu mbeera etatuukiridde otubaga ti kalungi yeeyisanga mwana muto omusajja omukulu omukazi omukulu n'akola atyo omukazi omukulu n'ayambala atyo abantu banenya omuntu omukulu singa yeeyisa mu ngeri etali eyo banenya omuntu ow'okusatu omuntu omuyivu kuzinga atasoma bulijjo manyiti yaye yasoma naye omuntu ayasoma n'akola ekyo alina atasoma kati omuntu agwana okwekuuma mu mbeera ezo ssatu omusiraamu oteekwa okuba nga weekuuma nnyo ku nneeyisaayo omuntu omukulu weegendereza ennyo engeri gye weeyisaamu n'omuntu omuyivu ogwana okwegendereza ennyo mu nneeyisaayo so Rajab lwali tumutunuulidde okuzira kwe kuli mu mbeera gino era si gye girimu n'emiraaje muli mutuufu miraaje taata wange Sheikh Yahya Kalungi era ati Umaru abadde kine miraaje obudde tebutusobozesa kutunulako katono ku miraaje katusuubire nti Allah wanabatwadde akadde n'obulamu obulungi tumusaba butuwe oba olyawo tujja kuba ku katooki katono ku bitabo ebyo byetwogeddeko abijjukidde nga Sheikh Abdulkarim yabisomesezanga munyo sobola saba muwe edduwa Allah musaasire Allah musaasire Sheikh waffe amusonyiwe byamusobako era akkirize ebyalongoosa ate haddemu atusinkanye fidaari karamatihi ekitabo ekyo njagala kyogera kakirabukamu Tamamul Minna biri ebitabo bibiri waliwo ekya Bazmur ekya Adil n'ekya Sheikh Nasiruddin ekitabo kya Sheikh Nasir kiyitibwa Tamamul Minna bitaliq ala fiqh sunna kitawo kyalongoosebwamu ensobi z'ekitabo ekiyitibwa fiqh sunna Sayyid Sabiq ekitabo ekyo kyaffebwa walimu nnyo kibayita fiqh sunna omuwandiisi waakyo ayitibwa Sayyid Sabiq kya mizingo esatu naye kirimu ensobi nyingi olw'engeri gye yakiwandiikamu kati Sheikh Nasir yakitunuulira n'agenda ng'agolola ensobi ezikirimu kati ebitabo ebyo bibiri omuwalimu agwana okubeera nti byombi abikola aba n'ekimu tayambibwa okusobola okubeera nti ayambibwa ku bitabo ebyo byombiri wallahi titumanya tutya nti olwo kyewandiika kyekituufu kino kyewandiika si kyekituufu kisinziira mu nnambika y'ebigambo n'enjuliza entunuulira y'obutuufu bw'ebyo ebijulizibwa omuntu yenna omuwandiisi w'ebitabo n'omusomi w'ebitabo ekyo kyangu nnyo kyakukola kutya kyakutegeera kuba nsinzire ku kino okugamba nti kino wano si kyekituufu ejulizibwe buti hadithi gyesembesa wano yiino obwenyiri bwayo bwete bwefaanagana ensonga nyingi zetutusinzirako ate ekirala Sheikh Albani Sayyid Sabiq yasooka okuwandiika kati Albani najja nawandika oluvannyuma yali akola kibaita taaliq kati ye yakugamba nti muganda wange mukino yagamba bw'ati naye wano waliwo ensobi kuba ekituufu kyaliwo ekiti ye nyini agirambika n'agikulaga kati noddayo n'otuli wa Sayyid Sabiq n'otula ne wa Albani oba oyagala kunoonyeza ddayo noonya mu hadithi ate era n'oyongera oli ayagambye nti singa akoze ensiba ya Daawud era egyemukomekereza ng'emutadde mu kituufu kuba ejja mukomekereza ng'era asiibyeko zimu ezimutazisiibye era naye abeera waayise wamutuusa ku kituufu wallahu a'lam nabuuza nti hadithi lwaki zino ze ziri dhaifu tezigirwawo ddala walimu ne batula ne bakikola ki ne bakijjawo nekibeerawo nekibirawo kikulu nnyo anti nedda muganda wange obulabe buno n'obuzibu buno ombaka yabusinsinga akyali mulamu natuka otugaa nti man kadaba alayya mutaamida
falyatabawwa maq'adahu minan nar yali nga amazo kitegeera nti kigenda kukola kutya kigenda kubeerawo kati bwe kyamala okubeerawo abamanyi b'obusiraamu baalina taski okuwawula ebituufu ebiva ku mbaka sallallahu alaihi wasallam n'ebitali bituufu era ne bakola batya omulimu ogwo ne bagutukolera waliwo ebitabo nga byeyawulidde ensonga ezo zokka na hadithi ezo zeeyawulidde mu bitabo ebyo byokka kati olaba Ibn Qayyim al-Jawziyya ayina ekitabo kyayita al-Mawdu'aati ekuŋŋaanyizo mwe yakuŋŋaanyiza hadithi enti enjuleeteka ku mubaka sallallahu alaihi wasallam As-Suyuti ayina al-Masnu'a nga yakuŋŋaanyizamu hadithi ezaagiretekebwa kwani ku mubaka sallallahu alaihi wasallam n'ebitabo ebirala bingi so Sheikh Nasu gwawulidde twogerako ayina silsilatul ahadithi dhaifa kugamba kyetaaga muntu kukola kutya kusoma busomi era mulimu gw'abali mukuddeyo kubisoma ate era kyabuvunaanyizibwa n'abantu okubabuulira agenda okukiwulira nga alina eyo mwalimu kirya ya Sheikh Kirya olunaku lwokusatu bonna tugenda bakwasa emaali yaabwe tusuubira bakwasa emaali yaabwe naye eri muteeka eyabadde okuteekateeka wabula tusuubira gye bakwasako olwomu ngwana batuwadde obulamu kuba twabayise n'obayita babeere nga bajja so kati bino ebirala ng'obulumi bw'omuntu okubeera nti yafiirwa omuntu we nakyebi obulimu busobola okubaawo ate era tebisobola kwenkanankana nga yali akulabirira yavaawo n'osuubira nti oyinza okubeera ng'ofaanagana ng'ebyo kuba nalabyo ebigambo byawamu nga bigamba nti misinga nnyo endabire gyandabirana of course era gimisinga kubanga taliwo gimisinga kubanga taliwo waliwo ebisuubirwa agane nga gundi kibaate waali kalagamba nti yadde ate era kyebudega nti omulimu gwaffe gwonna tubadde tugukoze bulungi era tewaliwo gukompuliringako n'omu poli nekyo njagala kakasa tewali mwana wa Sheikh Kirya n'omu atasoma era tewali mwana wa Sheikh Kirya n'omu alemereddwa kusoma bonna batambula bulungi basoma mu mbeera yaabwe yennyini ya bulijjo so nsaagala kugaana muntu kubeera nti alina byasuubirira mu bantu ab'enjawulo awo essuubi kakati essuubi lisobola okutuukirira ate lisobola obutakola ki lisobola obutatuukirira ate essuubi tebali banja kati bw'oyogera ku Sheikh Kirya nga weemulugunyiriza gavumenti nze Sheikh Kirya simanyi bakozi ba gavumenti era nolya kubanjiza kati ojja kusoma amawulire nga nti gavumenti omuntu wange yafa naye tebakoze bwe bati kati essuubi omuntu abeera n'essuubi lye taganirwa naye abaffe by'osuubira bituufu era binatuukirira era binatuukirira bw'obisuubiramu alina obusobozi obikola kuba kati omuntu oyinza okuba nga essuubi olirina mu kibaate by'omusuubiriramu abiinako obusobozi ate kibyana ennungi ayinza okuba nga obusobozi awulira naye nga yayagala ekisembayo bannange tukubiriza abantu bamwe babanga bafudde abantu baabwe mubamanye mubafeeko okusinziira tekigaana muntu kubuuza ku baana basiika we bw'abanga alinayo omutwalo fenna butukola butya butukwatako kyobulaba nti omubaka yatusomesa okulabirira bannamwandu omubaka yatusomesa okulabirira ba ayitaani kati ndowooza ono sempozi ntulukulaba ngaosomesa zaka manyi ebintu ngaebyo byali badde bigenda olina abantu bagiwa abantu bagiwa abantu bawa zaka naye abala kyetugamba ko bano bennyini bagende mu house of zaka naye bateekeyo ensonga zaabwe house of zaka eri okubayamba naabo abatannaba kutandika kuwa zaka mumanye nti zaka eyamba abantu ab'engeri ngeri bannamwandu bamulekwa mugireete tubakubiriza mbere nga mugireeta tusobole okukola omulimu tweyanzeege mulungi ampulira tugenda kubanga kkiriza se mukama wange abantu bategeeze nti darasa y'okusande gyeri ku Ring Road wali ku Masjid Darutali abantu bajje basome tweyanzeege ate 10 assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh